Muna Uganda aliyeyo obadde okimanyi nti contract ey'emyaka ebiri esobola okukyusa obulamu bwo obwa famire yo n'obw'ekika kyo. Kyennekyo kisoboka. Jangu ku Free Zone International Recruitment Agency, twetaaga ba trucker drivers, ba airport cargo handlers, ba cleaners, ba waiter, ne ba waitresses. Emirimu mu Qatar, Dubai, Kuwait, Poland na mawanga amalala manji.